ya na bachala ne mukujayo abantu abo ekino bachaba ekasi mutuko atakichuma nga bachiba jayo abamu chiba kutula kutula mu mutune guda wa gali goka amakuru noka sanga nga gali goka so for that reason we are for Mr. President. I therefore request all of us to stand up, ladies and gentlemen, and observe this this moment of silence. Pulira nkoyo kunga musala mu kifaananyi. Resume your seats. May their souls rest in peace. May the Lord comfort those who lost their loved ones and those who lost their properties. I wish to thank the President for having visited immediately he arrived with the team. Mr. President, ladies and gentlemen, as you all remember and aware that we had a function here, we are welcomed and recruited our new converts into our party. Over 700 converts joined the National Unity Platform. In the previous function which was here, these members blended well into the party. They blended well into the party's ideology and have continued to actively participate in mobilization and other party activities. Clap for these people because we have not had any controversial issues about them. So they joined and they have been active, they even participated in a party registration. The efforts of our Kunga teams were evident in the recently concluded national tours. So now that the party has decided to include all stakeholders in the mobilization structure, stroke task force, the committees will continue to grow stronger, bigger, and this will help in sustaining the party's initiatives here and in the diaspora. As the mobilization department, one of our major roles is to recruit as many as possible. This is another important day. This is another important day in the life of our Vanguard Party. As we welcome new members today, let me invite here comrades, Madam Nava Tanzi, Deputy Secretary for Mobilization of Uganda. May you please come here. Comrade Asega Habib, come along. Comrade Gawaya, where are you? Comrade Gawaya, represent Comrade Kawia. Where is Madam Julian Kabagambe? You want me to mention you? From Western Region. Clap for this lady, she has done a lot of work in the Western Region. It was not easy. So I want to invite here, ladies and gentlemen,
banyaba leba sebo omukama mulungi gasiba omukama mulungi ekisera kyonna mukuye mungaleza amanyi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, Mr. President, I am a Protestant, tujuza abantu wale kubanga abantu betanira okuyingira ekibiina kino ebirala tuyungira gyebiri ebirala bikolebwa naye ekibiina kino kisigadde nga kyamaanyi kiri outstanding mwebale nyongerade abantu banuku mwekubireko mu ngale z'amaanyi era tubaniriza maka ga pezisi za wawomu ebisigadde abakulu bajja byogera naye in a special way today we are inviting our comrades abantu abapya batwegasseeko tubayita olwaleero banyabale bassebo era mwetegeke tetubeera tuguba tuguba buli kiseera katwaguze ebyennyanja ebisava ate ebisinga twaliddemu enaala emu noweewuunye abantu balimu enaala emu eyo bakowadda n'olwensonga eyo Mr. President I wish to invite here konalebo mutegeke engali z'amaanyi konale omuyanja ssenyonga okuva emukono omusajja ono Mr. President abadde nga akola yatandika n'okweteekako neyeteekako zikepe akola omulimu eyo munda abadde akukola mu enaalemu era akugera n'abantu bangi nnyo era olw'okwagala kwe olunaamala okwogera akujja kukuwateko mu ngalo olukumunanisa sepre wenugamba tetugenda gimujakagimunayika endala nga gwagimuteekako bannange ensenyo nga tukwaniriza nnyo wabulamu bwange njagala amagye gogoze nago gajjono mumaaso bagalabe kati omuntu yenna yena akyukajja n'emirandira gye ne tusigukula museveni eyo ne tumujjayo yenna ne watasigayo n'akamu kunga mukono kunga obuzibu obutala bantu kubanga tetugenda kuyira bantu wonoomanya abaneesimbako abatesimbako gwamayi sebo omulisa kanaali ne sekretajini tetugenda bayira bantu era otusezza mwezigenda kulera obawelu minikati kubanga sibya mugina abantu bagala kutwala museveni people power tumulekeno tuliwano tulayira muganye museveni n'ebikolwa bye mweganye era kale mukyalayira wi mwegamba wi mudamu wi mweganye era munaalwanyisa obufuzi obwesikira n'omu uganda oba pulezidenti nkiddamu munaalwanyisa obwa pulezidenti obw'ekisiraamu mu uganda kakati nno olwaleero muzza ebyaffe si byakusaaga nuupu kijjukulo ekyaba bakoze eki abazzenga mubala kaadiamukamaabakomyeabakoye nange nakola ki kyagulanyiwate bwabagamba so mukulu abakunze sebo katuwa kazindaalo tubuulire sebo owekitiibwa pulezidenti waffe wanaasabidde platform sebo akulembera oludda oluwabula gavumenti eno owekitiibwa jowero senyon sebo sekwitale genero w'ekibiina kyaffe kyanaasabidde platform abakuuzi mwenna teyamaani nya